Omugenzi George Wilberforce Kakoma agambibwa okubanga yazaalibwa e Masaka mu Buddu mu 1923 era nga watukidde okujjululwa mu bulamu bw'ensi eno ng'aweza emyaka 89. Kakoma emisomo gye omwalina okuyimba gyamutuusako mu Trinity College of Music mu Bungereza era n'akenkukira mu Durham University e London. Abooluganda lw'omugenzi betusanze mu maka ge Kololo awakumiddwa olumbe batutegeezezza nti abadde kyakulabirako gye bali. It was very, very weak yesterday. I had an opportunity to spend the afternoon with him yesterday. Sat him in his wheelchair, stayed with him and put him back to his bed, and I said good night until this morning when I had the sad news. Abantu bonna aba Uganda naddala ab'omu Kampala babadde nga balaga okufaayo kunene nnyo eri omuweereza w'eggwanga lino Professor George Wilberforce Kakoma. Amawulire g'okufa kwa Kakoma n'ab'emikwano gabakubye wala. Oyo musubiddwa nnyo kubanga okusooka yakola national anthem. Kale Uganda n'okuba nti yakola ekintu ekifaanana bwe kiti kyali kintu kinene nnyo era yali ayimba bulungi nnyo era ng'akuba bulungi nnyo ennanga ne piano. Okufa kwa George Kakoma kujjidde mu kiseera nga tutunuulira emyaka 5 ng'ate yali wa kizo nnyo mu ku expressinga essuubi lyaffe erya Uganda bwe yandisaanye okubeera. Tumwagaliza ekyomolo eky'emirembe era twagala okubagiza famire ye olw'okufiirwa n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Omwogezi wa gavumenti Mary Karolo Okurut atuusizza okusaasira kwa gavumenti eri abooluganda n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Gavumenti etegedde n'ennaku okufa ko omwami Kakoma. Yafudde olwaleero ku makya ssaawa 12:00. Twogeddeko n'abafamire kati nange nnyonnyodde amuze endala z'omu gavumenti era ngenda kunyonnyola ne State House tulabe engeri ya gavumenti eno eyamba mu by'okuziika omugenzi. Mukama amuwe ekiwummulo ekirungi. Kakoma ajjukirwa nnyo olw'okuyiiya oluyimba lw'eggwanga O Uganda Land of Beauty wamu n'omuzungu ayitibwa Peter Wingard eyasomesanga abasomesa mu ttendekero ekkulu e Makerere. Oluyimba luno Kakoma yaluyiiya mu mwaka gwa 1963. Kakoma yatuukirirwa mukenkufu munne Professor Ssenteza Kajubi n'amusaba ayiiye oluyimba lw'eggwanga kuba baali bagezezzaako okuva mu 62 tebamatiza akakiiko akaali kaateekebwawo okusengejja oluyimba lw'eggwanga era nga Ssenteza yali akakulembera. Kakoma yategeeza nti okuyiiya oluyimba luno yazuukuka kiro mu ttumbi era zaagenda okuwerwa 6 mu ttuntu nga lugyeko engalo. Kakoma lwalidde ebbanga era nga mu Gwomuna omwaka oguwedde yasanyalala era ng'okuva olwo abadde ku ndiri. Ernest Wisdom Kiyonga, NTV ku ssaawa emu.